Bale, bino na byabadde mu district ye Mpunge, district ye Mukono. Mugombola lye Mpunge ku mwalo gwa Bulebi. Omukulu Abdallah bamuita Abdallah Maiso Waija ne munne badaza bagudde mu nnyanja. Bano bagudde mu nnyanja oluvannyuma lw'okubba embizzi y'omutuuze. Omutuuze ne yadde musumba nga bamuyita okwalinga. Bano abakulu ababiri babbye embizzi ya Sam okwalinga. Ono yabadde musumba, oyabbye embizzi yabadde Abdallah Wachana Maiso ne munne badaza. Bano babbye embizzi y'omutuuze ne baagala okudduka nayo. Mprocessi nga badduka nayo, embizzi n'ebalemerera. Baagadde kugiyisa ku nnyanja. Baabadde balina n'eryato lye badde bategese. Bateeka embizzi mu kaato, batandika okukasaabala embizzi y'ekyangakyanga. Ekoona akaato, akaato kabavuunika mu mazzi. Ate tebaafudde olowooza. Baabadde babba embizzi. Abdallah Wachana Maiso ne munne badaza. Munanga embizzi ng'ebasuula mu mazzi nga bafa. Abamu ku batuuze ku kitundu ekyo eky'okumwala ogwo bagamba nti omukulu n'Abdallah Waija yabadde alina ebbanja looni yakakadde kamu. Kati ng'anoonya wakisasuli atalabawo. N'anoonya simple solution nga yalina kubba mbizzi ya mutuuze munne agende agitunde evemu akasente asobole okuba nga asasula looni eyabadde emubanjibwa. Mwanattu n'atasobola kusimattuka nnyanja. Ninategeddeko mbu empewo yabadde nyingi ku nnyanja naye kuba akaato n'embizzi yaako ne bafiira mu mazzi. Ababbi babiri n'embizzi baafiidde mu mazzi, embizzi baali bakibba. So ye nannyini mbizzi yabagambye kimu, ab'oluganda tebageze ne bakwata ku mirambo gino nga tebamaze kumuwa sente ze, kubanga mu sente ze yabadde ateekateeka kunda mbizzi ye atwale abaana ku ssomero bagende bafune school fees. Eyembeera eggwanga generally mwe riri, abantu tebali bulungi, ebintu tebitambula bulungi, yalina akatono oli wamu, owulira emboozi kino kiri kino kiri, oba okitegedde. Kalomu yasizeo okugenda kubba mbizzi ya neighbor ate nga musiraamu, kugeza okubanga yeetaasa, can you imagine, yagibidde na mukisiibo. Okitegeera. Economic hardship nyingi nnyo. Omutuuze agambye nti munnange kiteebereze bwe badde ayagala kusasula kalooni ke, kwe kusalawo n'agenda be embizzi y'abandi agitunde agiggyemu yeka agiggyamu asobole okubaako we yeeterereza. Ebintu bimutambulire kiriya. Kale nno embeera bwe zituba eziri. Kale nno tuwasaasidde nnyo ab'eyo ab'okumwala ogubambi abaafiiriddwa abatuuze baabwe. Naye mbu babadde babbi nga babba buli kimu, babadde nga babba n'engini z'amato mu mayumba, babadde nga babba byonna eby'okukyalo baadde babibba. Tewali bwabadde nti babireka, kitegeeza baadde babbi bakukutivu. Era nga bagamba nti babadde basobola okutebuuke. Kanabe ennaku za bwana zaaweddeko ze baadde babayimbira. Era ogenda okukananga ku luno baafiiridde mu buswavu bwereere nga babbye embizzi. Can you imagine Abdallah okubba embizzi n'ogwa nayo mu nnyanja. Kale nno kyekyo nze wasoma nno.